Bakadaama TV, Bakadaama beeyongedde okubeera nga si bamativu n'engeri gye babasabamu ssente za quarantine ate olutuuka Uganda ne bateeka mu hoteri ne babeeramu abantu bangi mu karuumu kamu kakati ate ekisusse nti waliwo ate kihoolo kye bafunye. Waliwo wano Kadaama agenda otunnyonnyola ku Kawuthara ye agamba kiringa na Ssomero. Kakati baddira omwo ne bateekamu obutanda bungi kati bali obutanda bungi 85 oyinza okulaba nga hoolo emu yokka ekola miliyoni nga 10 kuba kati boddira n'oteekamu abaana nga 12 olwo oyingidde miliyoni 10. So tukyagenda mu maaso n'okubalaga embeera abaana gye bayitamu Bakadaama gye bayitamu nga batuuse Uganda bava mu kubonaabona n'okubeera nga ate babaggyako ssente nga batuuse Uganda. Ffe ekyokubeera nga basula mu kihoolo si ye point nga era bwe twabagambye. Point yaffe yakugamba nti ssente muzeeyongero zisalako. Mu kifo ky'emitwalo 85 mugambe nti agenda mu kihoolo ng'okkiriza ogenda mu kihoolo kya Kawuthara ojja tuwa emitwalo 20 oba emitwalo 15 ziba zimala. N'omanya nti buli lunaku ajja kubeera ng'alya omutwalo gumu oba emitwalo 2. Ennaku 14 gye emitwalo 20 tugambe kale 28 n'okusula muggyeko omutwalo 10 gye 14 gye emitwalo nga tugambe emitwalo nga 4 singa kale mubaggyako emitwalo nga 4 kiyinza okubeera nga kiri fair 4 ne mubaga nti no mumutadde mu kihoolo kubeera n'emmere gye balya sikiwa nti miiru eyo esobola okostinga ya ssente ezisukka mu mutwalo olunaku. Kwana emmere y'e Uganda emmere ya kasanvu oba oliridde ddala emmere ennungi kasanvu 8 bano bangula mu katale naye nga n'eyogumu ekitundu ebeera mmere ennungi nnyo naye ng'olya nti oyagala kulya buli mmere y'E50 olunaku ekyemisana 50 n'ekyeggulo 50 gwe mutwalo gumu ne mmanya nti gw'emmere gye mitwalo 14 nemugamba nti n'okusula nagyo emitwalo 14 gye 28 ziba zimala kale kinene nnyo mugambe emitwalo 35. So tusaba gavumenti yeeyongere okulaba ng'eyongere okubeera ng'etunula mu nsonga eno ey'Abakadaama okubeera nga babasasuza ssente nnyingi nnyo ate olumaa ne babateeka mu bihoolo ne babateeka mu hoteri ne babateekamu abantu 8 abantu 4 abantu 3 mu karuumu kamu ssente nnyingi nnyo ze babeera basasudde. Naye nsooke nkuwe voice note amaloboozi ga Kadaama ono ali ku Kawuthara agamba nti basasula ssente nnyingi nnyo naye tebafunye kiki kye baali be-expectinga. Halo Nyabuli Kadaama TV. Kadaama TV gyebaleko ssemugambo kino n'obalebera n'otuweereza mpozi nkubiriza otugambire kuba embassy ye Uganda e Saudi baagala ssente emitwalo 85 balekerawo okulimba abaana babatwala mu hoteri abaana babateeka mu masomero babeera mu masomero saavisi nga temala nga n'aba gavumenti abatwala abaana aba gavumenti balina saavisi emala okusinga abaana abasasula. Batuleeta mu masomero kati tuli wano ku Kawuthara naye saavisi tezimala naye nga tebalimbalimba abaana mu they are taking them to hotel. Nsaba bangambireko abantu ba embassy ya Uganda e Saudi Arabia bwe baba basaba abaana ssente bazibasabe nga bamanya nti abaana ssente ezo bazibonaabonera era zibamenya babatwale nga ekintu kye baba boogedde bakituukirizenga bwe tusaba mukwano kubanga kati abaana babeera wano bw'oyogerako nti oyagala kino oba oyagala kino nga bagamba mbu bagenda kubavuga babatwale Ministry of Health mutolina kwogera bw'oba olina ekintu ky'oyagala okwogerako ng'obagamba bakyuseemu okitegeera. Nsaba busabi n'obuwomefu obungi baggyeko abaana ssente ezo naye nga babawa kye baba babagambire ddala direct nti mugenda mu masomero tugenda batekinga kubatwala mu masomero tugenda obatereka kibeere fine naye babagamba bagenda mu hotels bagenda mu gardens kati abali wano ku masomero ga Kawuthara okitegeera saavisi oluusi tezimala zibulamuuko ku mitwalo gye 85 gy'oba wasasula kati nga tubasaba batuyambe bakyuseemu mu mbeera eyo. Twagala nnyo twagaliza birungi byokka mukama akunkumire webale nnyo byonna byetukolera. Assalamu alaikum. Kubanga twasasula naye baatufuula basitulandedi bano bwe baleeta nga tebasasudde era bwe batuusa wano bo balowooza mbuno ki tetulina kye twasasudde tuli situlandedi tewali ssente ze twateekamu naye nga ate baatusaba eza kalantiri mitwalo 85
84 ezo ssente bw'oba azikubisizzaamu omuntu edda ku 14 omuntu ne bw'aba ali suwani ya mutwalo oba kale 3 buli lunaku, ekyemisana, ekyeggulo n'ekyenkya. Ezo ssente ziba zimala bulungi nnyo omuntu n'okwebaka naye batukyusizeemuuko. Kale ffe baatunyigiriza ne bazitusaba, abalala baleko zibasaba kuba baba bazibasabye babakole kye balina okukola, kye balina otuukiriza bakituukiriza, okusinga okubeera nga tebabituukiriza ne balimbalimba abaana bababulira ekituufu. Sasudde 85 mugenda kubeera weewati ne weewati, asobola ng'asasula, tasobola ng'asooka akireka. Okusinga okutuuka eno babalimba hotero nga tewalina hotero n'emu, babateeka mu masomero. Kintu tekinyuma ekyo. Tusaba ba embassy ba Uganda e Saudi Arabia baleme kwefaako bokka, beekube emitima bamanye singa baali baana baabwe bwe bakola bwe batyo, obanga mwanyina bwe bakola bwe batyo ye awulira atya. Tusaba batuyambe kuba covid bwe yajja tetuganye buli muntu afunira ku mulimu gwe, naye ate bakendeezeeko bakyuseemu. Wakiri abaana babagambye 5 egya kalantiini 5 gaba gamala, at least 5 naye 85 kakadde, abamu basasula kakadde naye bali wano ku ssomero. Kitegeera, tusaba kutuyamba, tusaba buyambi. Abasajja beeyo tubakolimidde, tujja bakolimira kubanga batukola bubi nnyo ne batulimba. Webale tuweereza. Tuli ku ssomero lya Kawusala eriri e Kawempe lye tulimu naye bw'ovaayo n'oyogera ku kintu ng'ekyo tumunaye kirina kuba bwe kiti ng'ogamba abaliwo bo beefuula nti ate ffe tukompuleyininga nnyo.